Bannayuganda era bamusiga nsimbi abasiga ensimbi zaabwe mu kusimba ebibira ku ttaka lyabwe mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kuyiika ezisoba mu 578 nga bayita mu kampuni ya Bangafi kyaddaaki bafunye akaseko oluvannyuma lw'okukwasibwa ebyapa byabwe ebisoba mu 15 mu butongole. Olw'okubanga bangi basanga okusoomoozebwa olw'obutafuna ebyo ebibasuubizibwa bannakigwanyizi, abamu ku bafunye ebyapa byabwe bawadde obujulizi n'essanyu olw'okufuna ebyo ebyabasuubizibwa aba Bangafi. Era netandika okusasula katono katono katono, netuuka nga mmalayo, nsasula akalala ne mmalayo, nsasula akalala. Nibaza mukama nti olwaleero amazima genye okiraba ekintu yarabye nerubirira era bulijjo kyensuubira. Amen. Nze Lia alinaitwe nga ndi musanyufu nnyo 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 okubanga badde k'omu kubakwasiddwa ebyapa bya Bangafi ebyokusimba emiti ebintu byebbola kino ekintu tulina singa musente kiri visible tukirabako aye kiri tangible. Rozi na Mayanja ngono ya myuka sabawandisi w'ekibiina kya NRM iranga yabadde omugenyi omukulu yebaziza aba kampuni ya Bangafi olw'okukwasiza wamu mu kutumbula ebyenfuna by'eggwanga nga bayita mu kukulaakulanya bannansi ko n'obutonde bw'ensi. Okusimba emiti kiyingira butereevu mu nteekateeka z'eggwanga kisooka mu butonde naye okusingira ddala ebyenfuna ate okusiga ensimbi ez'ensibo obugagga bw'ensibo. Nolwekyo twagala kwongera kukubiriza abalala nti okusimba emiti Kasozi Vincent ngono ye senkulu wa kampuni ya Bangafi asinzidde wano n'asaba gavumenti okuvangayo bulijjo okubakwasizaako okwongera okutumbula obutonde bw'ensi n'okukwasisa ku bannansi okwekulaakulanya. Nkubidde gavumenti ya Uganda omulanga era nga tutumye Honorable Rosemary na Mayanja okulaba nti ng'aba Bangafi tusobola okufuna omukisa okwogera n'ebitongole ebikwatagana n'ettaka ate n'ebitongole ebikwatagana n'obutonde bw'ensi so n'ebitongole ebigatta okuwaba investor ensimbi. Twandibadde tuweebwa ettaka ku ttaka lya gavumenti eriri public land ne tuba nga tuli kulaakulanya. Ekyokubiri ku butonde bw'ensi, gavumenti yandibadde esobola okuwa Bangafi emirimu egisimba emiti ginnansanga okuzza obutonde bw'ensi engulu. Wabula bano basanga okusoomoozebwa olw'emiwendo gy'eddagala libafuyiza omuddo okwekanama ekintu ekibazibuwaliza omulimu. Kati eddagala lino lye tukozesa lyali nnya nnyo. Olwaleero ekidomola ky'eddagala ekirimu liita 20 kigula 48. N'ekyo tusaba nti gavumenti eddagala ery'ebirime yandibadde teriteekako musolo. Abasuubula eddagala ly'ebirime okuliggya ebweru n'abalikola mu Uganda yandibadde bagirako emisolo. Eddagala lino lisobola okulifuna nga teriri ku buwanana. Wadde nga bino biri bityo, bano balina essuubi olw'omuwendo gw'abakyala abettanira enkola eno okweyongera kye bagamba nti kitumbula embeera z'abakyala. Tetukyebaliza Katonda kubanga olwaleero abaana abawala abali ku universities ez'enjawulo ewaffe mu Bangafi basobodde okusasula ettaka nga mwana akyasoma ku campus n'asasula ekyapa kya million 10 n'emitwalo 4 n'afuna yiikayo ekibira. Kitegeeza nti gy'agenda mu makage n'abaana baanaazaala bayina e future ey'endabirira ennungi. Nti omukazi oyo bw'abeera n'amaka ewabba nga bayina enfuna eya eka y'ekibira oba acres 2 ajja kuyamba ku ggwanga omugoteko gw'abantu abatambula ku nguudo nga tebalabiriddwa bulungi. Lubega Sadati, Carol Nakibule, Delta TV, Amasukkulumu.